Atimwatuddwa olutalo sinzigu olwaba jeno ababiri omuli jeno Muhoozi n'omukulu Otafiire lweyongedde okambuwala Otafiire alabude Muhoozi bwavuddeyo n'amugamba nti nze ndi generali siri wa bigambo era waddamu okwogera ekigambo ekirala ojja kumpulira ojja kwefuula nti oyogera onjogerako nga omukulu Bobi Wine naye ekyo oyina okumanya nti Bobi Wine musajja ali ku pozisioni era akkirizibwa okukola statement zakola ku muntu yenna ali mu government ngera taina musango na yegwe atemwa tu okyali mu maje na ye statement zokola zigenda kuletera obuzibu ku Progen Media atemwa tu tuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu gwanga ebya Uganda nga bulijjo atinkujukiza omukulu Sheikh Luzi eyewayo kubanga atemwa tu akuyamba ku nsonga eziba ziganye okulombera edduwa songa zona ezenja ulo mugezeko atemwa tujja kubanga oterera bulungi gwaliye bweru eyo nga biganye atenawe ayagala ugende bweru Sheikh Luzi gezako okubanga omwinboxinga ate ku WhatsApp yeyo asobola kubanga kuyambako ku nsonga ezenja ulo atemwa tunentumira kubana bafe abali e Dubai abali e Qatar abali e Jordan nembagamba nti moli big nyomwe bali kubanga ate kumukutu kwe moli nabali e Uganda bagamba chimo mwe bali kusubscribinga atemwe bali kulaba mawulire nsonga era ziba za mawulire eranga obutakulwisa ensonga zeyongedde okwaata wansi ne waguru generali Otafiire mbukambo bwekitalo yeyongedde okuvaako akabaati bwe yavuddeyo n'agamba nti nayingira ensiko mu 1980 nsobole okununula eggwanga lino nga ndiwonya abantu nga gwe Muhoozi abatalina mpisa naye ate mwatu oyinza okunziza gyesandi agadde kudda olw'ensonga nti ebigambo ebikuvaamu otandise okunyiriza ddala n'amulabula n'amugamba nti waddamu okukola statement endala ojja kubanga okifuuwa okizza munda yadde taata we yatwala lino eggwanga omukulu Otafiire n'agamba nti okimanyi bulungi oyinza okwogera olw'okuba Bobi Wine naye yavaayo n'abanga akola statements ez'enjawulo naddala ku basajja abali mu buyinza n'agamba oyo ye tomunenya kubanga Bobi Wine wa opposition atayina olukusa olukola remarks zonna ku muntu yenna essaawa zino kuba etteeka limukkiriza naye gwe okyali mu maje oyogera ku nsonga za kubeera mukulembeze wa ggwanga ekyo wamenya ddama teka wayono na daba ofisa zabato na yate ocha gendera dala maso njachi kutusako atemwa tu ochifu wengo ochiza munda mkulabu logu semba yo wadamu okola remarks kubulamu bwange oba ku nsonga zonnezi kwatagana n'ekibiina kya NRM ojja kwejjusa omukulu Otafiire yabadde mukambwe nnyo ate n'agamba statement yabadde bwe tujja yakoze for me I feel okay when people like Bobi Wine, Robert Chagulanyi Sentamu, the party president, National Unity Platform, are making such political statements because I know that there is no law that prevents them from doing so, but as an army officer, that is unacceptable. Hii, ondozo ulida. Nagama ati, we cannot be threatened by General Muhoozi through his Twitter handle. Words cannot threaten me. Iye ndozo ulira. Basajja babadde bakambu nnyo bano b'Otafiire bazibu nnyo. Na iye nga Kuprejen Media tugamba gwe aina kalango. Gwe ina ebintu byoyagala okulangako. Atemwa tutwazemu okulanga. Tujja kuba tukuterawo email yaffe. Kwa bose ndiko obaka tulabike nti tukwatagana. Likinga, commentinga, hero subscribingi.